Long life and a good day. Got it. Tubi. No many sabi tabadeo. Mwana mwenzi same, achadeko ewa kingi saha wali ate neka abako lengi la echiri wano. Atenga munange mwala wa Bobi Wine Suubi, munange achikoze. Laba engeri munange jagabu demu chitawe Bobi Wine Juicy, amote umbalanguzi kusate neko ko umasti shiny. Akatambi akatwedi nze, kakati no mbela ntandikidewo, pambita jaminati nsinzila kujaminati yugi. Munange katandike ina katambi ka Bobi Wine. Mwalawe Suubi engeri jabadde abagabulamu ko wali juisi bakiri obedda ate wali nga babyekola bitya wali muganda wange gwe alaba Jaminati Yugi naye nga bw'olabaawo munanga katambi kano katwedinze ennyo wali ku mukutu ogwa TikTok gwe muganda wange gwe alaba Jaminati Yugi. Naye nga bwekityo munange bwe kitambudde jjukira nti nno omukulu Amoti munange abadde yakyaddeyoko wali ne muwala we munange ate wali emagere ewa Bobi Wine naye bakiri obwedda wali ate nga babyekola era nga bw'olabye munange mukatambyako akatwedize ennyo kakati shahideyo nga nvuddeyo kakati mwana mulenzi munange Same nga yakava munange mukomera era nga wuno munange leero ashaddeko w'omukulu ate wali King Saha kosate n'omukulu wali kabako munanga ate bamitinzemuko wali munanga ate Friday bagimazeeko eyo ate wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminati Yugi era nga bw'olaba munange mukatambi bwekiti leero nga mulaba olunaku lwa Friday ndibe bakyali bange tukozeemu ka evening meetup. No many Sabin Tabadeo, Kabako, Badabulo, Kabako, Sabin, look at Moveremo, Mishazem, Kotuayamunai, Sauda, and 24/7 to Berangara. So, to Babonga Kayo, Katubagaliz, the weekend, the Nunji, to Bagaliz and Makum, Piomunji. Now, which much runs ahead. Come on, a big stroller comes soon. See? Naye nga bwekityo munange bwekitambudde, making a show and tino subscribing, or sharing, wali or liking ate. Gubera muzigo mwelele muganda wange gwe alaba Jaminati Yugi naye nga bwekiti munanga te bwekitambudde ku butambi obwo ate wali Bobi Wine munanga te koko Master Shiny Amoti wali wonna ate naye wano King Saha wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminati Yugi ngira kubera nga nkomawo ate Master Yones update ndala bwekiti.